Wetengerayo abatuuze ku kyalo muzibo mu ggombolola ya Ssaabawaali Ngugwe mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaggwe Beesambye enteekateeka y'Obwakabaka ey'okusimba emiti okusobola okuzzaawo ekibira kya Kabaka egenda okusaasaanira amasaza aga Buganda gonna. Omusasi waffe kaalukuviire ku ntono. Obwakabaka bwa Buganda nga bulinde bannamikago abeewaayo okulwanirira obutonde bw'ensi obususse okulinnyirirwa butongoza kaweefube w'okusimba emiti mu nteekateeka mwe bugenda okuyita okusimba ekibira kya Kabaka mu masaza ag'enjawulo ku ttaka eritaliiko kikolerwako. Enteekateeka etongozeddwa ku kyalo muzibo mu ggombolola ya Kabaka ey'Engogwe mu Buyukwe. Ebyembi abakungu okuva Mmengo saako ku ssaza ly'Ekyegeegwe ne ku ggombolola y'Engogwe bakonkomadde bwe batuuse mu kifo ewabadde omukolo ng'abatuuze bagwesambye. Olw'obutaba na kyakukola bano batandise omukolo ng'obutebe bukalu nga n'abamu ku batuuze ababaddewo babadde bakeneka bukenese nga bwe bakola balaba ng'abali mu lukwesikwese olw'okubatwalako ebibanja byabwe bye bategeezezza nti baabiwandiisa mu Buganda Land Board ne babisasulira n'ensimbi emitwalo 10-10 nga balinako n'ebiwandiiko. Naye nga si gwe mulundi ogwali gusoose. Basooka ne batuwambira emmanga eyo bayitayo Kagongo nti Kabaka yasiimye faamu egaziwe okuva e Kagongo eri ekyetuuke ku luguudo eno. Naye nga twawandiisa ebibanja ne batuwa ekipapula bakiyita kyapa mu ngalo twakisasulirenga 10,000 ekipalati ekyo era n'obusuulu tubulina. Bwe baweredde omukisa okwogera James Kyakulumbye ne Isma ndya nabo abamu ku batuuze bagambye nti engeri omukolo guno gye gwategekeddwamu baagubasuddeko obusuuzi ne bafuna okwekengera kuba ne gye buvuddeko katono bafuna abantu abaabategeeza nga bwe bagenda okugobwa ku bibanja byabwe basobole okugaziya ku faamu ya Kabaka bwe kibalaba nga si kituufu. Olowooza lwaki kiyamaani erosiwan tasobodde kubeera mu nteekateeka eno bw'abanga yategeezebwa mu budde obutuufu? Agenda ya mweno gye mwakoze temwawaddeyo batuuze ba ku kitundu abawangalira ku kifo kino kubaganya nammwe birowoozo. Wabula omumyuka wa Ssekiboobo namba 2 Rashid Kanakulya ategeeza nga bwe batalina nteekateeka ya kutwala ttaka ly'abatuuze yonna. Tuzze kubagoba ku ttaka buliko mu butuufu iweweewo. Twakafuna acres ezituweereddwa mu bitundu eby'enjawulo ttaka abagenda okubeera ng'emmanduso acres ziri 345. Olw'ensonga eyo mbakubiriza okutanyoomanyooma nga nteekateeka za Bwakabaka. Ku lw'ekitongole kya Uganda Biodiversity Fund bannamukago abateeka ensimbi mu nteekateeka eno Emmanuel Wambo ategeeza nga Uganda bw'efiiriddwa ebibira ebisinga obungi mu kubitemamu enku okusala embaawo n'okwokya amanda nga wakati w'omwaka 2021 ne 2021 yeekaza ebibira obukadde 239 ze zaasaanyizibwawo. Katuzzeewo emiti gino gye twatema. Kiba kikulu okulabika nti tuzzaawo emiti gino. Ebibira ebitonde birungi nnyo kubanga mwe tujja eddagala, enku, ebyokulya, enkuba era ge maka g'ebisolo. Oluvannyuma lw'abano okubannyonnyola abatono ababaddewo beegasa ku bakungu abavudde Mmengo ne Kyegeegwa ne basimba emiti. Mu basimbi emiti mwe mbadde n'omwana Winifred Nasimbwa ow'emyaka 9 ategeeza nga ye bwe yenyigidde mu nteekateeka eno olw'emigaso enjole egiva mu miti. Emery Nsubuga yakusakidde eggulire lino. Webali eddala Henry Nsubuga. Ebigambo katusooke tubikomyawo ate nkomewo mu kitundu ekyokusatu tubeere nga tugawunzika.